السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي جاءنا بدين الاسلام ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وفي ايه اخرى ولو كره الكافرون. أما تندمجوا الله سبحانه وتعالى ويالله اجتي يفترض natusa muno mu nsi nga tatonze lwansonga yonna ndala okuggjako olwensonga yokubeera nga tumusinza nga tetumugattako kintu kirala kyonna nga tukikakasa allah eka ye katonda owa waggulu atebekedde kunamulondo ye asinzibwa mu butuufu ebisinze byonna ebirala tuyina okukakasa okuviraiakuntmitima geffe nti byonna ebisinzibwa mu bantu nebibumbe nebisolo n'emiti nensozi byonna abooluganda bisinzibwa mubucyaamu wabula yekka allah subhaanahu wataala yeyatukakasa muquraan ykitiibwa ne muhadithi zowekitibwa muhammad saaalaih wasalama yekka gwetuyina okuberanga tusinza yekka mu bwomubwe tumwawule mu bulezi bwe tumwawule mu kusinzibwakwe era tuyawule namanyage amarungi abooluganda abooluganda bakiriza tweyongerayo mu maaso nomusomo gwaffe getwn tutandise ogwa aluwalaya twalabe nti aluwalaya mu lulimi oluwarabu kitegeeza al mu'azara sau al mahabba a wannan tsura kai kube yenna, hanga omuduyen yenna awai wa chance afuna omukisa omulungi nabanga sa omulunji kwa Allah Aino kutasiwa kwa Allah Aino kwa kwa Allah gamba nga okwagala kwa allah kuli muye aboluganda al adilla min al kitaabi wssunna obujulizi bwakuva mu quraan yaffeya kitiibwa obulaga ensonga eno bungi nnyo nti al walaaya okubera nga okutasibwa kwa allah subhanahu wataala wekuli era nga kuyina abaddu abenkizo aba yawulidde jekugenda sinti kugenda wa buli muddu era allah subhana wataala yyeyogera abaddu bano nebitendo byabwe bitya era bebaani bano abayina okutasirwa kwa allah naabalina okwagalwa kwa allah subhanau wataala mumbeera zaabwe zebayitamu mubulabuno bwensi kazibairenga embeera zabwe zakusinza azibaireaembeera zabw zakkola mirimu ejenjawulo bo baba balina okwagalwa nokutasibwa kwa allah subhanahu wataala fi kulli dikin mu buli mbeera yonna eyakanyigo nabuli mbeera etagendan etagenda bulungi nabuli mbeera yonna aboruganda twalaba nti abalina okutaasibwa kwa allah subahanauwataala byebakkiriza abakkiriza allah tabaraka wa taala mu bwomu bwe ne bamwawula olwawula olwannamaddala ne bamwawula allah mu butonzi bwe mu rububiya nti allah yeyatonde nensi era ebitonde byebyo birimu yabigabirira ebitonde okuva mu bantu okuva mu magege okuba mubibala ensozi nebirala byonna abaddu ba allah subhanahu wataala byonna biri mu kontro ya allah subhanahu wataala bebakirza nbaza nebakiriza ekiomute og omuteka omulala nebiwayo nebakiriza nebateka mu nkola ne basinza katonda omuyeko wa waggulu oyo webabana bakikakasa mu mitima gyabwe nti oyowa waggulu era twalaba nti abantu abanadamu bonna munsi yonna ebitonde byonna aboluganda bikakasa sawaun min ghairi din l islamu oba ebitonde bino nga biriwabweruwa obusiraamu abali mu madiini amalala ngaabalokole abakristaayo hatta nabali mudini ha n aladhina ntasabu ila hadha ddiini alhanif naabo abamanyi nti basiraamu naye ngate fihaqiqa balina ebirala byebakendeza balina ensobi zebakola nga zimenyawo zikuba ekituuli ekyamaanyi obusiraamu aboluganda kati nga bagenda okusamira bonna abo bonna bakiriza era wobabuuza ila aalaokujako batonenyobouduna al assabi okuja baobayinza okukigana naye bannaffe abasinza ebintu byonna ebyenjawulo ne bannaffe abali mumadini amalala abayudaaya nabanaswara christians abalokol nti mpolestanti wamubuuliza nti ani yatonda enensi erani agabirira abalimu ajja kuddamu ye katonda owa waggulu ye katonda katonda omutonzi yatonde neensi yatonyesa enkuba era yagabirira ebitonde ebirimu mu nsi eno bainama skal obuzibu webujira nti omuteeko guno gwokubiri era ogwokwawula allah mukumusinza twawule allah tetusinza ebintu ebicyamu teugene tusinze ebibumbe nokubisaba twalaba nti ekintu kye bayita okusaba kiri mu miteeko gyokusinza allah era oli wagenda nasaba ekintu ekirala nabera nga yetowaanakyo yetowaza gyekiri ekintu ekyo nga ekyokulalaku baganda baffe bagenda ne betowaza ewa abantu abalaguzi nga balaba bakaaba bagudde mubizibu oba bayina kyebagala okutuukako batyina bizibu nayenga ayina kyaga okutukako mumaaso bangi bagendaera mukusamira era olaa batukaeyo aranga babeera bagonvu nokuba nobwetowaze obwawaggulu oolwabantu abo gyebabagenda abalaba etowazi olwebibumbe ebiri mumasabo nabeerawoanga alaba nga alinga ewaomulezi we obanga alinga ewa omuntu agenda okumuwa onsnayeng te fhaia aboluganda eyo nsobi nene abantu okubeera nga bateka omuteko guno gokusinza allah eri ebitonde ebirala nbagendanbasamibasinza kicyamunyo mtekakawula allah mumanyage alaayina amanyagamarungi tasama biha waadakara katira fura mangi mugo nebitendo bingi mubyo allah yabitulaga muquraan kitibwa mukitabo kye qurani ne nabbi wa muhammad sa wsaam era naye natutegeeza mubigambo byebingi ennyo nyo amanya ga allah nebitendo bye ni alahmumanyi nti allah ayagala nti allah yemutonyesaynkuba allah yatta allah yawabulamu e byonna

nempayi z'obukkiriza omukaaga nebakola emirimo emirungi bagondera abakadde babwe awe bayina bebonna boluganda bayina walayatullah abayina okutasibwa kwa allah subhanahu wataala era bebakkiriza bannamaddala allah beyayogerako walmuminuuna walmuminatu baduhum auliyau badu abakkiriza mubone bo wakati wa nga bo muno munsi auliya ubaaz uh, bakola ganina wakati no bulungi no kuagala no kutasa no kutasa wakati wabwe olwala bangai ne chichia mwa gana muyamba baadhum auliya ubaaz yaamuruna bil ma'ruf wa yanhauna munkar baina bitchitendo allah chebatenda nacho ebichamu babiziza empisa enungi nebazikola eri abantu bilinga bazikola kale haw fi maamu l ula aw fil maamu l awal mu daala erisokerako ddala be llah ambrera yoktasibwa allah subhanahuwataala nkwagalibwa towalabwa nti al walaya ka allah subaawatankutasibwakwe kuli tekweyawulidde nti kuliknomukirza onomukkiriza tekumuliiko kamazaima kathiru minanas ngaabantu abangibo webagenda nekyo nti okutyasibwa kwa allah nokwagalwake martaba oba ddaala daraja lirina abantu babale bankizo nga bebalituukako ngaabalala bonna kiziba kubeeranga balituukako fihi jamaatun min nas abagera neyo endowooza ne tujja kulaba obucamubwayo n'obujurizi okuva muquran ekitibwa fal fawaliyu huwa almumin alwaliyu alina okutasibwa kwa allah era yemukkiriza abaddu ba allah subhanahu wal iman yazidu wa yanusu kama huwa madhahabu ahlissunna waljama'a tekitegeeza nti omukkiriza ono ajja kubanga lahu isma fi rtikab unub tekitegeeza nti ono omukiriza ajjakuba tasobola kuberanga aberako nekyakola nga kinyiza allah obanga akola ezambi mumazambi agaganibwa kad yartakibu dzamba minadunub asobola kuberanga alina ezambi ryakola naye nga yabuka tahta walayati llahi subhanahu wataala nga asigalamu ambrela yobukiriza era yokutasibwa kwa allah subhanahu wataala kuba omukiriza era atendebwa nebitendo ebirala nti wabanga waba asobeza nasobya ayangulwa mangu okubeera nga yenenya ewa allah subhanahu wa taala tugenda kulaba abooluganda ausafl auliya ebitendo sifat abalina ebitendo kwa allah nokwagalwa kwa allah wamuatharatuhu bbani Wa, uh, bebaliwa uh, beba ebitende ebyo yani sinti buli omu ah, asobola ata nga aina ah, okutasibwa kwa allah muno musi wabula bino ebitendo kubao sinti buli omu ah, anga asoro kugamba abantu nti ye banange nze munzikirize nyina ndi waliyullah era ndia auliyaullah nze nyina okutasibwa kwa allah nkole ebyamagero yiaabyamagero byeyinzaokukola nsbolaokufuusa ekintu ekyamanyiwano n mubutonde bwammwazemkirabangako aakuvaoubernatugamaugambo ebigambo nga tetumazekubera ngatulaba tuwangalako naye obanga abantu banaokumumanyamumanyiko ti la istikama fi hatha din nti oyo muntu musanze nnyo era min aras nas okubera nga besambasherik nga basinza nyo katonda waabwe mumbeera eyo tujja kutubanga omuntu ono wetuba ttutegedde ebintu ebyo okukkiriza ebyamagero byebyayinza okubanga atulagana okubikiriza ciri kogashi on maka nene yau a cikin dokutan dikira a bolganda. asalamu alaikum wa